Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studio z'Ekikwanjuliro osibyeyo otya ampuliriza oba osuza otya yenna gy'oli abaakedde abaakazuukuka abakyebase akola wonna wosinziira omulundi guno nate era twebaza abakola kubanga si byangu okubeera nti wano kyalinayo kyokola tu nti n'omukisa ogwo ogukozeseza bulungi. Nina John Kakande mu studio, nina Haruna Kanabi, Charles Womshana ndabye emmotoka yesimulabyewo, Mwanga Kivumbi na Aisha Kabanda bajja tusanga wiki ewedde namala okulangirira nti Aisha Kabanda tasobodde kujja na sneakinga in kakati saagala nnyo kuga nti owaye taalabike ajja tusanga. Gasimbagane ne bannamawulire. John buuza abantu. Bannaffe mwenna batuuliza mbalamusiza mbebaza okuba nti mutwesika ne mutuwuliza naffe abasimba mbebaza okuba nti mutukyaza. Oyo Aisha akyalepuka na misango kale watajja temunenya ebintu byabwe awo misango si gugwe yomukuba so wa respondent namulaba respondent ndoga sikugwe kuti ngai mukuba respondent abapalanya ne Gasimbagane bannamawulire. Haruna buuza abantu. Koti tezikola lwa mukaaga so njagala kulamusa ko batuwuliriza yonna gye bali n'okubebaza abafuba okulabanga beetuusaako bye basobola okwetuusaako mu ngeri yonna n'okusaasira abafiiriddwa abantu baabwe. Katugandi Mukama yawa ate era yajjawo gyali gye tuva era gye tugenda okudda. Omanyi bwe ndaba Lwomushana nga yeetala nga neetegereza Lwomushana ono teyeesigika bwe yeetala bw'atyo mugenda okulaba nga yeemuludde nga babakima. Kyali sibuuza abantu abatulaba n'abatuwuliriza leero bwazze yeekwese mabbali eyo we musanga bulijjo si we musanze era Kakande yamuzaga nti wange tuli eno nsanzeyo Kakande katugengo wamawulire ndozolabe ensingiri gyetera okumpayiriza onesego wampiseyo mu kutubo. Abatuwuliriza yana gye muli, Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Sima nnyo abo abatuwuliriza n'obuwagizi bw'omutuwa. Waliwo abakyala kibazo badde bakutumira bali ne mu kitundu kyaffe ate bakkiriza n'okumpa akalulu. Kakande mujulizi atayisi nowe n'agaana nja kusangamu bubiri obwo. Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Milioni 2 kubanga eri abagwira ku leve eyo milioni 2 mezigaana ampuliriza. Gasimbagane ne bannamawulire nga Kanabi agenda otuyisa mu mawulire ebintu by'obululu ebizibu babusuubiza abantu ne batuuka okutunula emabega nga ebyo bya layini nga tebabulabako. Twegatiddwako aba Loscopo Construction bali mu Wazana okulinaana Mo Petrol Station. Babaga nti mugendeewo bazimba biodigester tanks. Baga nti gwe abadde azimba septic tank nebeera nga nnyumba namba nti kati naawatono futi 3x3 naddala abali mu bisenyi mugendeeyo Wazana ku Loscopo Construction baga nti gende Wazana. Esimu yaabwe eri 0704 280036 0704280036. Kanabi amawulire. Kakande abadde akutunuulira. Kakande byabimanyi. Abatuwuliriza wiiki ebaddemu ebintu bingi naye ndowooza kansooke nti eggwanga lifiiriddwa entrepreneur FX Kitaka. Era nadde ndaba abantu bamwogerako bingi
nze ekimu ku bye nafunyemu ande ntunuulira generation yaabo bamuzeeyi Kitaka nti bwe baafuna ssente oba baafuba nnyo ne bagenda nga bainvestinga mu bintu ate ebikola ki kuba bulijjo nali mayina kampuni ya MTK ku lwange nga ndowooza nti yali Abannakenya era nga bulijjo ndowooza nti Abannakenya baatulumba naye nti omuzeeyi ono era y'omukwaba baagikola ki nendowooza mukulu kibazo ku bantu ba generation eno abagenze ne bafuna ssente naye ng'ekikulu kye bakola bafuga emmotoka ennungi gamba nti kangende mu constituency nziyiwemu gwe baatunyumiza no nti gwe watugamba in fact nti yali agaba amazika 3 watabuno ezike limu 2 ng'akola ki era n'amala kanabi nawe ogenda oyonooneka ogenda ofuuka nga lw'omushana n'awangula akamyufu oli yagamba nti mulwana tumanya atunda peeni n'ebijirikaani ono agaba ebizike ye akola ki importa yakuŋŋaanya yakuŋŋaanya kati nabadde kyokunyumiza Kanabi tuteeka vito emboozi eteba ku muzindaalo gireke eyo ngange gwe wakimanyaako naye kyemmala ekirungi kyabo bawa emirimu ate basasula bulungi oli yali aba Taipei nga sente zijjudde ennyumba n'amayumba kati ng'oli gwayagala wakuzifuuyira eddagala zirimu okufuna oluwumbu what is that empumbe naye nga balina okusiba amaaso namwetolooza olunaku lulaba mu kibuga okutuuka bamulonze rabe kati gufuuyira agreement eri nti toyina kyoyogera ate tukusiba amaaso naye zo n'alonda zezizo buyoolako oteeke kwali ezizo so he was paid by a commission nga oyoolako buyozi kiro zoyagala ate ne bazireeta so don't you see you got a job bwe nabadde ntunuulira nga ntunuulirako obulamu bwa muzeeyi Kitaka nga babwogerako nebyagendeddeko ebibaddewo mu wiiki nga ngeraageranya ssebo naye mangu nnyo kanzireyo ndowooza kantandike n'ebyobufuzi bwebitunuulira NRM badde bakyagenda mu maaso n'akamyufu kaabwe naye nga nako tekabuzeemu mivuyo bakaayana nga n'okukuba beekubye naye we bukeeredde nga ninawe ndabye nga pulezidenti alonze mukulu Kiryo wa Kiwanuka akulira akakiiko akagenda okuwuliriza abo bonna abalina okukaayana mu kibiina kya NRM abaga nti tebaalondebwa butuufu oba obululu bwabwe bwabbibwa. FDC nabo badde mu kaweefube waakulaba nga abantu baba bagenda okuvuganya ku kifo ky'obwa pulezidenti nabo batandika kampeyini era nga mukulu Birigwa agenti ayagala kutunuulira sente ezo ez'omukyaki ezo abantu ze bafuna yemu ku nsonga yagambye nti ayagala kugitunulamu ekyaki ezo alabika azinako obuzibu wafuuka ddi wapowa woza engeri gyoyanjudde Birigwa luyale olinga wapowa mukulu Kibazo ne abanopu nabo Patrick Amulia nabo nga bagenda mu maaso ssebo okubeera nga basunsula abantu baabwe abagenda okwesimbawo naye era mu wiiki y'emu n'omwami yabawa ekibiina ate naye n'alabikirako mu butaami ng'aga nti ze twalagaana tebaasasula n'aleeta n'affidaviti empya mu kkooti naye nga nti biri byali birala ne bino biri birala naye ekyewunyisa wiiki ssebo egenza okuggwako ng'omwogezi w'amagye yennyini age nti omwami Kibalama aba security be bamuyina naye ku lwa bulungi bwe kyensonga lwaki bamukoze eki omanyi brigadier ye ani Byekwaso bwe yayogedde n'enzijukira brigadier abeera brigadier every brigadier is a general every brigadier is a general kati ateekako brigadier general abeera tamanyi bumanya ebitiibwa by'amagye obigendereranga Kibazo bw'oba tomanyiyiga bakukiriza bakusomese kasita ofuuka brigadier obeera ku level ya general ate mukwano gwange Kasirye Gwanga yagenda ye yalinga abingamba naye mbadde nkugaa nti bwe namulabye Byekwaso nga ayogera
nengamba bye nabadde nabo nti bw'oba obadde wano akabanga nga n'ebyokulonda obirabye mulimu ebintu ebijja noga ne lulisi bwe gwali kati naddaawo nga nzijukira nti mu 2005 omukyala Elizabeth Kuteesa yali director of CID mu police yakwata omukyala n'amutereka ewuwe okumala omwaka mulamba n'amuwa obukoko olundira wano n'amuwaki naga nti nga musibe effectively okumala ebbanga eryo naye nga amukuumiddaawo ng'ekigendererwa kyokka kyamwagaza kuwa bujulizi mu kkooti omulundi bwe gulituuka era bwe baatuuka mpanga bwe yagira n'amubuuza nti gw'osulawa wafunawo otya bwe yamala okwererejja kokoti toyinza kubeera nga obujulizi bwowa tubujja ku musibe nti ebbanga lino lyonna ono abadde musibe naye masikini oluvannyuma lw'omusango ate Katonda we yamuyita mu bwangu awo nebayo n'ababalaata nti value ye yali eweddewo ne bamuweereza ewa Mungu kati nekibalama bw'aba musibe oba nga bamuggaliddeyo bamuyambeko if you've been here you've seen it naye ate era ne baba tubadde wano nnyo cakacaka lwamutikka wano ku nnyonyi ne bamuzaayo nga naye azze kuyimba naye baga nti osamwasamwa nnyo n'ebigambo kwate ennyonyoddeyo so omukulu kibazo ebyobufuzi bibadde bikyatambulira awo bwe bityo bwe tugenda ku bulwadde bwa covid ennamba nazo zigenda zeeyongera buli lunaku mu Uganda naye nga ne mu nsi yonna embeera tennaba kubeera nnungi era wetujjidde ku mpewo nga Israeli egenda ndowooza kulangirira lockdown endala Bungereza naye nabo nabahagadde waliwo ebitundu baggalawo buli kimu naye ga nti mu sinagoga tujja controlling namba zibeerayo base baba kuno mutuyambe namwe temuyina mpisa mutuyambe eza kuno mutukkirize jonna badde rubaga mukerezia nganda venamba tujamu bulungi ate tubeera mu disciplined ate tuyingira amaje gadde gakolawo tutula bulungi amaje gabadde gakolawo samulabye yabadde mukungu nze samulabye ate ku gate neno yonna ku luguudo wansi kanabisebo emmotoka yange yayise wansi si yabakungu nengenda parking mutambula mugaddewo fe abatambula nga tulaba buli kimu tubiraba mukulu kibazo mbadde nga nti covid emiwendo gyeyongedde naye nga mbadde nga nti Bungereza nayo ngeri mukatu America covid efuuse ensonga y'ebyobufuzi kati Trump nga bamuvunaana nti tafaayo naye aga nti nammwe temubitegeera bulungi. So Britain has a second wave officially tennaba Israeli yeyo nungamba wave the wave of covid ntezeemu bagamba ebitundu ebimu birabika nti bisituseera abadde balooza second wave bye baba bateekako kalantiini obutaggalawo naye nga prime minister agamba nti kijja kuba kizibu nnyo okuteekawo omuggalo ogwokubiri kubanga gujja kubakosa nnyo. Mukulu kibazo wiiki era ebadde mu prison break waliwo akatabo mukulu kibazo wali okasomeko prison break ndaba baana balaba movie gye balabanga prison break eyo naye saagiraba ya Rembo oli mukadde wiiki weggwereddeko nga Moroto nayo bakyayigga abasibe 2 n'okusoba aga 7 go gwagenzedde wa Mukama Katonda abalala ne babakwata naye n'abalala tebannabakulabika nga tuze ku saidi y'ebyenjigiriza mukulu kibazo abamasomero naddala ga obwannannyini bakyawanjaga bagamba baggulewo naye embeera nga si nnungi agamba ne bino ebyokwerimba mbu abaana basomera ku mutimbagano byappa tebiriimu naye kakandi yakyagenda mu maaso okutuwa ateekamu nti ku luno mugule nnyo mulimu ebya senior 4 fitina tobiteekamu parliament nayo mukulu naye akyasaasanya gali aga ministry of education kubanga content waffe ow'ebyensoma baatugamba nti bakakande bagenda musaasanya nina obuzibu naye nze tebyajje era singa byaliwo ebitonde era nkyalinda kakande ebintu byange mwabituulako naye ebyo tuli byogera
ndowooza tebamanya contract yaffe yali yakukuba kuteeka ku motoka kutwala ku district kuwa RDC ebiddako si byaffe kati bati wafuna sibo gende wa RDC mwogwamwe mwagukola mwakuba omuwendo gwe babagamba mukube ne mugutwala mu RDC bameka kuba district ziri 10 na kusoma at least change sure watwala gomeka change sure beyond reasonable doubt RDC taina store mukulu kibazo ne parliament nayo ensonga ya kwata ku kitavu ky'abakozi yabagiteesezaako wiiki eno neneesuubiza nti ne wiiki ejja kwongera egikwateko naye nga mu buwaayiro obumu bwe yayogizaage nti bakkiriza abakozi bafunengayo naye bafuneko ku kantu kaabwe ke baba baterese naye tulinda jjajja nti kati kalina okugenda ewa jjajja ayinza oga nti ngira mulindako Parliament tennamaliriza kituufu wakyaliyo ebiriyo mpozi mukulu kibazo nomanyi nze Kanabi nga eyo biro ekyalina ebikolebwamu nze ndowooza nti the bigger picture for this country is not to deal with akatono kubanga aba contributing ako NSSF tetulina milioni awo temujja kukwatagana ne kakande ebyo goli musuubuzi toyagala sente zitudde kakande yagala sente ze sije njagala okulaga Kanabi nze ndowooza nti buli akola kuba nze mmanyi gye mutya buli akola mu ggwanga lino oba ali mu public sector oba ali mu forces oba ali mu malwaliro bonna bandibadde babateeka ku contributory social scheme ey'ekika ekimu buli omu n'atereka ssente ze one eri gavumenti very selfishly gavumenti ebeera ekuŋŋaanyiza ssente ze neewolako endala ekyo bagambye nti kitandika mu financial year kikulu ekyo biwe eriwedde ekyo kyekisinga obukulu naye biro eriready John amagye galeka bweru prisons babaleka bweru police babaleka bweru nabo maskini beetaaga on board ababaleka bweru simanyi bakinange naye nga nabo bandi badde on board kubanga pension sector yemu ku sector buli myaka 5 ebeerayo fraud eteeyogerekeka mu Uganda kubanga pension ebeera abused but also eteeka burden eri government eteri yaabwe nti osasula ab'omulembe guno n'osasula n'ab'omulembe guli abaakola release yourself wash your hands buli omu atereka ezize nga oziterese ate ojja nakufuna omukisa oguzeewola nga gavumenti ng'aba Kakande agenda okusuubula but Kakande tagenda kusuubula Kakande wa sente zazikoleredde mwabeeraliikirira mukulu kibazo nja kusembyayo nja kukiyita kikanga waddala kuba ekyo muvubuka gwe bakutte n'omutwe gw'omwana nga azze ku paalamenti nga kintu kitiisa najja naaga nti yadde aleese ekirabo kya sipiika nga gwayagala okukitwalira naye we tumaliddeko wiiki nga n'omwana yategeerekeka waye omutwe gye gwali gwava ne poliisi nga bulijjo naye ng'ega nti ekyabuuliriza in addition to that ndoza yabaddeyo n'omulala gwe bawambye ne bapakira mu mmotoka nga bamusse actually Katonda wa kisa nti bwe batuuse gye balaga emmotoka n'ekwama ne bayita ab'okukyalo babasindike omusaayi ne bagusanga gutulukuka bagenda okulanga omusaayi gutulukuka mu mmotoka omu n'agezaako n'adduka omu ne bamukuba mizibu ebyokuwamba byo kati bizibu kubeera wiiki weggwereddeko nalabyani lwekaki omuwandiisi w'ebitabo nalabye nti CMI naye yagenze weewakeyiganga naye nemutwala mpozi mu byemizannyo mukulu kibazo era nga bulijjo mukulu Kisaka yali atusuubizza okubeerako naffe wano mu program net yaze naye nalabye abakyaliddeko aba KCCA asanyuka nnyo aba football club ninoonya mu kifaananyi naye nga sikulaba nalabyemu omuzungu neŋŋamba siri board member of football club
si board member wa owanga aliwa kakati ono muwagizi nze ndi muwagizi ndi board member wa Uganda Premier League fe tutwala wano fenna go wabadeko mu street services singa if I was the one abo okuba junior officer talina mandate to talk to the media. No, but you or see, even to talk to the public. You see. Now let me give you what is professional. Ona aliku kota guard. Ona alimu uniform. Ogobwa agulaba agwa intelligence. That is what is professional. Chovala abo get ku CID are talking about intelligence. Now a chanda bade chiri professional. Womolo ogulaba oguzayo no ogurapia ngabo guyina. Kati no gambo na agutwaye no mugobero lorabe. What will be the reaction of the recipient of the gift? Kana muzika nga mpuzika njagala kukugamba waliwo gundi documentary eri kwa Al Jazeera badde balaga Abaisiraeli engeri gye bakuba eryato ly'Abamerika eryali collecting intelligence naki naye ebintu ebimala okugira bazanga nti media tulina okugimanaginga mu bwangu nnyo. Naye we neebuuliza nti ono avaayo amangu ennyo n'agamba nti destination yeeno n'ajja n'akibuulira ne media mangu ago n'ebifaananyi n'abireeta naye motive ye naye oluusi nsigala ngikola ki ebbanga lye tunaamala nga n'omukulembeze gwe tulina asobola okuga nti ffe tetutya kufuumuula nfuufu bwe tuba twasazeewo tufuumuula enfuufu bwe tumala ne tulongoosa because finally gosembayo ku case eno when tinyefuza's judgment you remember nga yagala kuba mu maje bwe bali bagenda kusoma judgment bakwata Kinshasha if you remember that war kati headline zo ane zigenda Kinshasha bwe kibazo ng'oyina story y'omutwe gw'omwana ng'oyina ne prison break ye muloto which one becomes your topic kati olaba topic yo si muloto topic yo mutwe gwa mwana gasimbagane ne bannamawulire tukoma nagane nti tulina abasotiro tulina aba Loscopo Construction bazimba biodigester septic tank baga nti gende wazana okulinana mo petrol station obatuukirire oli makati gagasimbagane ne bannamawulire gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Shibazo mu studios ogikwanjulira abaloscope bangambye balizana ku mo petrol station esimu 0704280036 gendayo ofune biodigester bangambye septic tank ntono nnyo ya space ntono gendayo ebirala obipikingira apawo. Nina John Kakane, nina Haruna Kanabi, nina ni Charles Romshana. John, ebyobufuzi bya wiki eno nga mukwano gwaffe Muwanga tali wano ne Secretary General tali wano bategere topic ne wiki eno batuulira kyema ebimu ku biscratchinze the political base ye mwami Kibalama. Kibalama yazuukuse naga nti kibina musajja twateesa antemere n'atantemera apologies mwabade mu nuisance value werako but ye your opinion yange naye finally najja na communicating bayina omusango oguli mu court already babadde ne Kibalama nga omu ku bawawaabirwa era nga mukwano gwange Medad Lubega Seggona mu affidavit za submitting eri ekkooti ya submitting ne ya Kibalama ne yoli omulala simujjukira linnya yali Secretary General Simba yes nga nazo yazi submitting yagenda okutuuka nga baleese endala nti eziri nti bazeekubye baleese endala Kibalama oluberebere ne bagati amakage bagazinzeeko tebamulaba tebakola kyesi mutaliko oluvanyuma Brigadier Nalweso not Nalweso byekwaso gawulikika kyeki Flavia naga nti anti security twagimuwadde ku lw'obulungi bwe tie era gyali mu quoting olungi bamuwadde gani ngaffe ng'amagye UPDF
tetuliimu naye tetuwulidde nti bali abalaba naffe bamuwadde obukuumi ku lw'obulungi bwe ng'eri abaagala okumukolako obulabe. yes all that in the political dynamic. Don't miss out the timing. Wiki ejja tutandika nominations. Why now? Then what? Ekisookera ddala ebintu byonna birina ebibuuzo bingi. Nsuubira nti kyendowooza nti omubaka Kyagulanyi yajja ne yeeteeka muhamuzi we. Ekisookera yasooka n'agamba nti ebyo bibina sibiriimu. Enkomerera byonna neyeesanga nga ate kukuba nga yeetaaga ekibiina ng'emmotoka. Kati oba oli awo ng'obudde bumuweddeko okukola process eri clean naye n'agenda mu kazannyo ate Museveni kaasinga okutegeera n'afunayo ekibiina nga question marks nyingi. Akifunye atya? Bakoze delegates conference under lockdown. Poliisi emanyibwako yakimanyako. Delegates conference eno yatuula etya? Naga nti ebintu byonna batambula bulungi. Soja bamuleeta naga nti omusajja ono yali esikooti wa Bote era yamala kudelivaringa Bote Kenya n'akomawo Uganda. Ate bw'akomawo Uganda kirabikanga yeegattira ku intelligence kubanga okuba esikooti wa President of the Republic of Uganda. PPUL nga yali nnungi ng'eka Benz eri speed yali driver yali yombi yasooka n'aba upgraded full escort yali trained. Kugamba nti yatraininga Bungereza ne Israel yatraininga Israel okuvuga emmotoka okukonvoyiza president. Those they were very good. Yadelivaringa Milton Obote e Nairobi n'adde Uganda. Okuvaawo nange ejja kumawo wajabadde biti byabadde akola naye alina ekibiina omukulu Kyagulanyi. You need to also discover John ekibiina ekyo baakikola nga tugenda mu bibiina nga tugenda mu referendum yali ereeta ebibiina nga Dr. Paul Kawanga Semwogerere n'abalala bagambye tetujja kwetabamu. Buuza Charles Romshana bw'omusanga ne Henry Tumukunde ne David Pulko ne the late Norbert Mayombo ne Mujira what their role in the creation of those parties was. Abo benkugambye abo ne Teddy Seziche nti funding yavaawa lwakuba Teddy tulina ne Mayombo tulina basanga mu world eri eddako nga tugenze bobasanga obabuuze nti mwe mwa participatinga mutya mu formation eyo ekyennaku nti kubonna siinaako n'omu sebo gwenanyumizanga sebo olina opportunity okusabuutinga omusajja abadde ateesa muwa obudde bwe kibazo is very dangerous. Kati mu referendum teweesimbangawo bibiina weesimbawo groups. yes and it is true ebibiina bya boycotting eteeka ne likkiriza groups from sides and I had a group. That's a fact. There is no doubt. No, I had Ochegere was part of my your group, and there were many other groups. But Bachibalama, that team eja after because now ebibiina babikkiriza. Charles twalina referendum 2
oyina okunotinga. Then me, I was in the first one, not in the Yes. second one. Because Ochegere is part of the initial one. The dove. Yes, the DAF. That was my idea. The Ochegere group was when Museveni wanted the referendum to reject. To reject, yes. By historians baffe balina Yes. ensobi bakole kati The omusajja second one, the second one, the second referendum bagambira tubejjeko nga Museveni ayagala okwejjako Tubejjeko. era yali ayagalayo vyeko nga bano bagamba tetupasipetinga mukwano gwange Shaban Bantariza I don't remember and who else nga bali eri mu group egamba nti fe twagala kusigala mu movement eyawamu nga President Yoweri Museveni y'omu ku ba front runners abagamba twejjeko tugende. Yeah, so I was in the first one. Oh, okay. ono group ejeno mu second part Second part 2 Otoranto badonzise iri kakati anigi background nkulu nnyo okutegeera ebiriwo kati nti bw'obanga ogenze okola business n'omuntu w'ekikanga ekyo omanya nti waliwo ensonga zolina okwetegekera kati ebiriwo kaakati tebikwewuunyisa nnyo bw'obanga otegedde background nti omuntu wakika kigwokolaganye naye yajjawo kati bajjajjange bwe wajjanga okuwayira ewaffe nga babuuza nti mwana waani bano nga balowooza tusosola naye mwana waani description yakyo yali ngagga nga bamanya ewaabwe basezi nti ewaabwe nti bakola batya kati nga bwe bagenda okumala okwansalinga mwana waani nga basalawo ti eyo ffe tetugabaayo mwana eyo tetuwasaayo nti oyo nti mwana wa nti oyo omukyala yamuleetera ku mugugu newankubadde baamuwa erinnya kati eyo question ya mwana waani gwe gyogaa nti abaadiiringa ne Kibalama tebaabuuza nti mwana waani olina kyokozesezza nti bajjajjaabo bajjajja bannoopu baliwa kakati mukukibazo kyetuyinza okwebuuza nti byonna byonna bino ebigenda mu maaso olowooza kigendererwa ki kwenkugambye era kiki ekisobola oyina event next week nze kyendowooza subsequent nti ensonga ennyo enkulu eri nti opponent wo muteeke mu disarray okay kakati ebintu bino bizize nga ne registration etuuse kakati ekibiina bakitaddeko question mark weekiri tekiriiwo kati wemanga njaga kwesimbawo nga MP nga question mark ene ekyali oba njaga kubeera kansala njagala kubeera chairman wa district kiki ekiri safe kugenda kwewandiisa as NAP oba kugenda kwewandiisa nga independent kakati obuzibu obuliwo nti oga nti nawudde mukyala Namboze Betty MP nti temutya tugende twewandiise nga NAP naye oli naye mpugaga nti amafumu gafunye okuva ensonga ezo zazze mayitirivu kubanga eri abantu baga nti owayi kirikitye gunaaba gutya kati baga nti owayi nyinza okwewandiisa nebaga nti NAP does not exist. And John, this is not new. Bannayuganda kye balina okujjukira nti aba Forum for Democratic Change bwe baagezaako okuwandiisa ekibiina omulundi ogwasooka omulundi ogwo Electoral Commission yeesanga nga teyina ssente eya mukadde wange Kiggundu ne banoonya ssente ne zibabula muntu ne basalaamu ne ono eyali mu East Africa yani
Owande Rugalo Rugalo ne batandika campaign ya kisaazi nti tukuŋŋaanya ebinusu okufacilitatinga electoral commission bw'oba ojjukira electoral commission had sat on their laurels muntu nanga organizing secretary or something like that n'akwata ensawo y'ebinusu agitwalire mukulu Kiggumba ne bazirejectinga but they had to get an order of court okukaka electoral commission but even then the state was not scared so much nga balaba mubaliwo oba oliawo tebajja bayuza indeed Besigye bwakomawo the state engaged number 2 ne bamukwata baza FDC mu mbeera because this is what is happening ne badda mu kisenge ne bagamba no why omusajja bw'atamukkirize kwewandiisa bali ne bagamba nti gundi weetegeke okwambala nti gojja kwewandiisa n'osanga waaba omutwe omugumu nga omugenzi Sam Kaleganjuba eyagamba oba guba gube naye fono ye candidate waffe bwe baba bamugaana okwewandiisa bamugane and actually that is part of the rift in FDC ewangadde obulamu bwa FDC bwonna abadda ku bbali ne bagamba owange omusajja bw'abaana atugaana gwe weetegeteeke n'ebeerayo abavubuka abaga nti gundi oyo yabadde atuliddemu olukwe empala n'ebaddewo yalubeerera even now oyinayo abavubuka nga yabadde ayagala bwa kansala nja kozesa wano ekyokulabirako ne Buganda kyaliwo bwe bawaŋŋangusa Muteesa Ssekabaka waliwo omulangire yali yeteekateeka oyakomawo yamugamba Ssebuggwe gwe n'abazzukulu bo tebali kwata ku ngoma Namulondo bebusaba mpuliriza gasimba gane bannamawulire kanaabi kutandikira mangu nnyo ono John abimanyi tebiri mu byabufuzi byokka naye ne mu propaganda oli bw'aba alina kyayagala kakando ono bakubako story ekwata ku Mmengo naye yayina ekikye kyayagala naye olw'okuba nabo tebalina bajjajjaabwe kubagamba nti owange gye mujja omuwala bebaani bateekamu buteesi ekyapa ky'Emmengo bakikoze eki totakola fitina nga tugula mawulire nga tusoma mawulire abasigala tusoma New Vision twali bagumu nagenda nenjogerera ku TV nti anze New Vision nkyamusoma naye oli eyali azannya omuzannyo gwe oba kye yali ayagala yali amaze okukikola ki okukituusa era mbadde nsoma wano omutwe gwa New Vision leero kakanabyo oyina eddakiika 4 tofaayo nja kuzikozesa n'agamba party members restless naye ekigambo restless ntigamba balinga abakola ntunulira kati embwa yewange ng'olulimi lugiri bweru bw'olaba owa Nuupu kaakati mulabe ng'embwa ekola ki bwetunula ku bbali Mwanga Kibumbu mulabawo Aisha waali gwe mutwe gwa New Vision Bobi Wines Nuupu saga depends gweyita Mwanga Kibumbu akuddemu ngisimbula eri nti azannya omuzannyo n'ekyokukola asanze Kibazo atalina jjajjaawe agenda kumugamba owange sooka oleke baawa nti kyaggwe ki ewaani kaakati guno gwe muzannyo gwe tukola ki kubanga mwabangamu ennyumba ze baaganga nti abo nti abo baalya mu Muteesa olukwe kati eyo tetuwasaayo abantu nga bamuwanga kati bano abaakubye eno story tebamanyi maka gaalya mu Muteesa lukwe okiraba naye message esasanye mugwa nti bali restless depends enyikidde wansi ebizibu bikoze eki bizze agwe tunula wano Aisha omulabawo obaka wamuwanga Kibumbu NRM emboozi yonna gye tulaba kati balonze gundi agenda okukiika kale balwanyemu naye ebyabwe bikola ki tebakulembeza yentuŋŋamu oluguudo gye balugadde kati ob'emmoroto ogwo gonna muzannyo kasita oyingira mu byobufuzi bya Uganda ebitali by'e Bulaaya ebyo ogenda obitegedde
semwogerere wano mu 96 we yali yesimbawo okiwulira omusajja gwe twalya naye ekyeggulo oba omujjukira bulungi nnyo one man's week mukwano gwange nga yakulembedde campaign etunuza abantu awalaga nti mumuleeta naye ono yaŋŋamba nze omu kubatali bamanyi bokka bakkiriza okutuula nabo yatuula nabamanyi naye mubatali bamanyi nze yanzikiriza akkiriza okutuula nange bawulama batuula n'abatamanyi ne babasomesa so kiba kirungi eyo ne tuvaayo Besigye bwajja the same game mutekeko emisango simanyi arepinza omuntu wuyo ali mu kkomera tasobola kwesimbawo meanwhile nga gwe nookola ki otambula kaakati nope naye egudde mu gundi yemu court process weeri ne zina affidavit ze boogerako by the way n'ekirayiro ekyo kyekkooti kirina process yaakyo kubanga ekisooka bw'ogamba affidavit dwaliro gwe bayita commissioner of oath akuba ebirayiro olina okubeera mu maaso ge nga bino byawandiika n'akakasa nti ddala byebyo wooli kati mwami Kibalama yabadde anti nkubuulira yabaddewa kati eyo process naye ejja kubaawo bagge nti the matter has been adjourned to next month kaakati ono gye kyekyo kyennyini babalese mu kuyuugayuuga manyi when the matter is resolved tunaabaawo tetuubeeyo newakakane bamuga nti yongerako naawe tebakyali bw'ova ku restless obeera ki kati abantu baayo balina okumanya n'omuzannyo nga bwe gutambula nabo ne baguma bw'otunuulira kibazo bw'owuliriza kibazo bakwana tetulina kali kagaani ka temperature kulaba temperature engeri gye zibadde ziri nnya ne zikka omanyi mu intelligence byonna biri important but kyenjagala okubuuza mukulu kibazo is Kyagulanyi innocent zino games zo ate nze ndi kooti the innocent I'm talking about bino bya guilty Kakande yakugambye I'm talking about as Kakande yakugambye nga yanjula nti ebimu ku omanyi waffe baga nti kyeyendere bwali ankyakya Abaganda baazuula nti Abanyolo baali babasinga okuyigga nga bwe bagenda okuyigga bo mu Busaka bayitamu buyisi ne babuuza kiki ne baga nti bali abasajja bayina enkyakya bwe bakka mu kaseerezi ekigere kinyweza kati Abaganda abaayagala okuyigga nabo ne batandika okwesala enkyakya naye buli lwesalanga enkyakya ng'ebbwalijja ng'agana Abanyolo baga nti kyeyendere bwali ankyakya nti ekyo gwe wakyereetedde ne Kakande kyabadde agamba Kyagulanyi kino kyeyendere bw'oba oyogera bwoti still olaga nti oli mwabeesalanga you were innocent and I'm saying in this case ono is a political actor Kyagulanyi is a political actor and facts enyingi zimukwatako toziyina gw'omulabi ng'ali kuki ali ku stage and I'm not saying nti ali generous nnyo byonna abikuleetedde ekyo kimu ekyokubala ekyokubiri Kyagulanyi ali mu alliance you get waliwo omulabira ng'omuyimbi n'omulaba ng'akozewo group ye RS3 n'omulaba nga yegaseeko n'abalala and they are forming an alliance facts enyingi eziri mu alliance ezo toziyina 3 Kyagulanyi ate n'omulaba ng'ali mu ndagaano na Besigye ayina 2 wings ayina plan A ayina plan B engeri gye batuula engeri gye bakanya mu ndagaano ebyo byonna tobiyina you don't have then n'olaba mukulu Bidandisali a very good friend of yours engeri gye mbadde mbagoberera ng'akoze ekibiina Uganda Patriotic Movement actually abangi balowooza Museveni yakikola which is very incorrect Bidandisali bakola ekibiina UPM Museveni n'afuuka presidential candidate n'afuuka candidate naye ng'ate Museveni mind ye because kino kyo kikozeeko research ng'ali mu NRA yazimba NRA and indeed Museveni yagenda Bidandisali n'agenda mu kkomera isn't it true? Yes so the innocent Bidandisali teyagenda and the innocent Bidandisali ali mu kkomera. The good news is that there was Paul Muwanga yali amugaanira but remember behind Bidandisali ngoyinayo Sapoba
You remember Sapoba? And with weekly topic, nabo it was also another team. Nga buwandi is a fire base crew yabachagula n'abalala. Chintu musoke n'abalala. So you also need to so you need to study their innocence. Innocence yabwe nabo relates to innocence yaba yimbe bano. Now the question is, Kibalama otuwadde data ye enungi nembi kusinzira engeri gy'omulaba. What is a constant into our security? What is a constant wa Uganda People's Congress? What is a constant is either a computer ku intelligence walo baita computers inga bakukuti noga bali wabera munani eyo walubenyi toba bete babamanyi kati wakwata wala kibazo walina yo noga ye kati kutuita computer. So it could be a computer in one way or the other, decoding information. In one way or the other is an asset of intelligence, and there is no problem with that. But he has a political mind. Now, intention here, I don't know. Probably you could know it. But question is, ani ayaraga chagula ni Kibalama, because you see they meet. They don't have the same background. So how do they meet? Going in the who is the link? Who is the link? And John ayagala ku version is big. No, I'm not version emu. Jinawedera nti Kyagulanyi contacted. Version endala nti Kibalama contacted. Kakati gwe nange. Ati nkugamba, you see they link. So and you see, for you to link there must be a need. Now, you know, I've been in Gasimba Gande for a while, and Tunulia Nyumuanga Chivumbi, Dimina Yona, everything. Chwana yantura rage mutunulira. Katumanga Chivumbi akwara settlement. I think you were not there. Nangamba linda ko munatura next week. You see, you will see what will happen next week, and within those weeks, never kola umbrella yawe. But the rest, in the rest 2 weeks, Mwanga Chivumbi agamba. You don't know what informed that decision. Literally, Nacharaga, the decision was literally his. Yes, he was a driver. Stand up boy. He was part of the decision. Yes, I'm saying he was part. The bad news. The bad news. Katinari kuboda Karamoja. Against the prisoners, Karamoja. But you need to monitor the operations of those alliances. Zawa Mwanga Chivumbi. Wamuneza ababesije and other actors bitakoze betamanyi mukino nengeri Museveni jaba tunulira nengeri jaba lumba alumba Kyagulanyi oba alumba forces which are building under cover of Kyagulanyi. Now let me ask this, because sina answers. Finally, sina answers zacho esoka. Yasin was killed in Arua. Nti oyina sporadic fire from SFC because the Museveni achikiriza. Nerumba nekuba Kyagulanyi emigu engeri jamukuba ekyo Museveni yachikiriza and approved it. But mubona be yakube Kyagulanyi abakubibwa, because I'm not sure it is SFC that did, but casualty aliomu ayafirawo, and that is Yasin. And amasasa gamukubwa gali manji nyo, that this one who came to kill with a mark. Na amukuba masasa nga manji nyo, certain specific party ata amukubide ku steering and in a car which is branded Kyagulanyi. You get? How does Kyagulanyi link with Yasin? Because who is Yasin? Kyagulanyi afuna atya Yasin? Because go tunulira Kibalama is alive, oli mufu basinkana batya, sina answers zacho. And then engofire ne bajiwera. No, but you see, I've asked. You dismiss. You're posing questions. You dismiss it. It's up to you. So we need to go back and look at what informs Museveni's mind? Integerio naliveyo livumilire engofire. Why does that ngofire become an issue? Because a shiriko come up. It's just a small map. Whatever it is. Bojitunula totunulira nti mugofire ya maji. No, it is. Abulomaji mani yabali. But tambra na bowa no abalalanga baguta chenanka kyabwe kiri. It is there. Why does the military have to come and say this one tujiweze? And it becomes a big issue. 3, kulwachi abana bayo babakuba engeri je babakuba. You know the way they've been shot.
specific points ze babakubiramu engeri gye babatomera ne gye babaziika. If you check the mapping of why they bury them, have you ever followed the reaction? Ne statements ezibeerayo ku ntaana ezo, the way security behaves, the way these guys behave, everything. Ne mapping. But is that new? Which one? That is what has Going to been. know either from 86, from 96. It's the same pattern. Yeah, but it's an interesting pattern to study. The same pattern. Jukira bulungi nti mwe mwakubase mwogerere lukungiri. The same pattern of violence. Jukira motoka ya Sebagala nga bagikubyemu essasi. Yes. Yeah. Jukira makwano a major drove into supporters of Besigye. Now the radio programs zebaganye. Towulira Fort Patrol, towulira Ntungamo, but you will see Jinja, you will see Mbale, and then you also monitor the nature of the reaction. Mpawa Talikaba. Gasimbagane ne bannamawulire. Mpuliriza nate